muganange ne mwanyinaze abakerede programu ya fene nganze subi kumacha ko hope ya ko hope channel uganda tv ya fenganzi mukama abawenye omukisa kwe bazagwe agabana obaka buno n'abantu abalala okuyita mbasi ndikira link gamba nga tukozesa YouTube ya fe channel hope channel uganda ate naba abajukiza abalala okukeera ku tv eno buli kumacha okusobola okuba nga tufuna esuubi ery'okumacha samu kama abawenye omukisa nga mukola ekyo twebaza Katonda naye kubanga takoye kutugabirira awamu n'okutuyigiriza ekigambo kye atujjukiza nti fe abalamu ffeka fe abalina omukisa ogukola ekyo ng'ogenda eri mu kitabo kya Zaburi 15:17-18 kale tumwebaze era tumugulumize kubanga akyatuwadde omukisa n'okuliisa emyoyo gyaffe enkya ya leero ekyokuyiga kyaffe kigamba nti amabaluwa okuva eri Kristo era tugenda kusoma Bakolinso ekyokubiri essuula 3:3 naye nga tunaba kuyiga kasabe Katonda afe omugulu kkiriza mwoyo omutukuvu atuyigiriza ekigambo kye nkya ya leero era otuwe okukola nga bw'oyagala mu Yesu Mukama waffe amiina Bayibuli egamba mu 3 nti era mweraga okuba ebbaluwa ya Kristo ffe gye twaleeta etawandiikibbwa na bwino wabula omwoyo gwa Katonda omulamu si ku bipande eby'amayinja wabula ku bipande eby'emitima gy'abantu ebbaluwa ennamu yeruwa ani eyawandiika amabaluwa Pawulo gayogerako era yawandiika atya bw'ogoberera omulamwa Pawulo kyategeeza kyali nti ebbanga lyonna tinaye naddala ng'okubuusabuusa kusituse oba ng'omulimo gwa Kristo mu nsi gunyomebwa ife abayitibwa okumukiikirira mu maaso g'abantu okutuusa lw'alikomawo tuli bbaluwa ze ezisomebwa obujulirwa obw'omuntu omulamu ow'omukwano era amatiza ku bulungi bwe era n'amazima ayogera oba alwanirira Kristo kyabulabe nnyo mukwano gwange okweyita omukristaayo ekitegeeza nti oli wa Kristo oba otambulira ne Kristo naye ng'ate byokola tebiyimiriddeewo ku lwa Kristo kwegamba toyina kifaananyi kya Kristo mu ggwe kubanga Katonda yatugamba wano nti ffe tuli mabaluwa agasomwa ebbaluwa oli gy'asoma mujjukire mikwano gyange abaali bawandiiseeko ku bubaluwa obw'omukwano owandiikibwa omwagalwawo maama n'omuwandiikira maama akabaluwa akalungi nga bwakasoma kamuzaamu obulamu n'owandiikira daddi n'omuwandiikira daddi oyo oba tugeza aka WhatsApp message naye nga kalimu ebigambo ebisengeka obulungi oba omwagalwawo omwagalwa omwami n'omukyala ebigambo ebyo ebiwoomerera byowandiika ebigenda okukuuma enkolagana yammwe ey'omuwendo kakati Kristo agamba nti ffe mu nsi tuli bigambo ebyo tuli bbaluwa eziriko ebigambo ebyo ebiwoomerera ng'abantu buli lwe batulaba buli lwe banyumya naffe buli lwe bakolagana nako naffe mu mirimu buli lwe basinza naffe mu makanisa gye tusinziza beeyongerera ddala okufuna obuwoomi bwa Kristo oyo gwe baasenga mukwano gwange alaba ebigambo bino oli kitundu kwabo mu kanisa gy'osinziza oli kitundu kwabo ku mirimu gy'okolera oli kitundu kwabo eyo gy'otambulira gy'osula ku mizigo oba abantu beeyongerera ddala kwewuunya lwaki olina n'erinnya ery'obukristaayo tyebbaluwa ennamu bubeera bubaka obuweerezebwa eri ensi okuyita mu kujulira okw'abantu abayitibwa abakristaayo ekyamazima ekkanisa bbaluwa ekiwandiiko kya Kristo nga kiteekebwako omukono gwe era n'akikakasa nga ye muwandiisi amanyiddwa era akiweereza ebyo byebigambo ebyogerwa Kristo by'ayagala okwogera n'abantu be tyebbaluwa zino ezaawongebwayo Kristo tezaawandiikibwa na bwino na bantu oba mu nkola ey'obuntu naye n'omwoyo wa Katonda mwoyo wa Katonda kyova olaba Bayibuli etugamba eri mu kitabo kya Bagalatiya 6:5-16 nti mutambulirenga mu mwoyo olwo n'omuntu atambulira mu mwoyo temugenda kutuukiriza kwegomba kwa mubiri
Kati abantu abatambulya mmoyo wa Katonda ekyamazima emibiri gyabwe tegibatuma kukola ebyo bwe ngamba emibiri gyabwe sigamba na mu bikolwa bya bukaba byokka. Wabula ntegeeza nti omubiri gwogwo oyinza okwagala ennyo okulya notandika okukumpanya banno lwa nsonga oyagala kukusala obutolo. Abamu emibiri gyabwe batandika okubanga baagala nnyo kugamba okulabibwa ng'abaakabi ennyo mu nsi ne balyoka batandika okukozesa ebifuba n'amaanyi okusobola okubaako kye batuukako mu nsi babeere batendo. Naye njagala nkutegeeza omuntu atambulira mu mwoyo wa Katonda ebibala eby'omwoyo bijjula mu ye okwagala okusanyuka emirembe okugumiikiriza ekisa obulungi obuwambeefu awamu n'okwegendereza. Omuntu oyo abantu bwe bamutunuulira baba balabira ddala Katonda era abeera bbaluwa ddala. Nga Yesu bwe yagamba Nikodemo omwoyo akolera munda muffe mukasirise n'aleetawo enkyukakyuka ey'omugundu efaananako okuzaalibwa obuggya mu Kristo Yesu. Omuntu yenna bw'aba mu Kristo kyava abeera ekitonde ekijja eby'edda nga biweddewo laba nga bifuuse bijja. Ebino bisangibwa eri mu Bakolinso ekyokubiri essuula 5:17. Ti n'ekirala olupapula kwewandiikibwa ebbaluwa eno bwe bulamu bw'omuntu. Kyekyo kinabagambye mu ntandikwa nti ffe obulamu bwaffe bbaluwa. Kwegamba so si ku bipande eby'amayinja ng'ebyali ebya Musa naye ku mutima ogw'ennyama kyandibadde ky'amagezi eri Pawulo okugerageranya omutima ogw'ennyama omwoyo omutukuvu mwawandiika ku mpapula ezaakozesebwanga okuwandiikako amabaluwa naye ayagala ekifaananyieko ne Yeremiya nga bw'akyogera ku ndagaano empya. Mukama ng'asuubiza nti nditeeka amateeka gange mu bitundu byabwe eby'omunda era mu mutima gwabwe mmwe ndiwandiika. Yeremiya 3:33. Twebaza Katonda nti ye enteekateeka ye kwe kubanga addira principles oba gamba nti nno ebyo ebiina okutambulibwako obulamu obukristaayo n'abiteeka munda mu ggwe kati n'obanga ofuluma birungi Bayibuli erina ne weegambira nti ebiyingira munda tebikwonoona naye ebifuluma kubanga ebifuluma biina kubanga biruŋŋamiziddwa oyo omuntu ow'omunda atudde mu ggwe kati bw'oba otudde mu mwoyo wa Katonda era ebitandika okufuluma mu byo bye mbagambye okwagala kusanyuka mirembe kugumiikiriza ng'ensi erimu ennaku ng'oba oli mu ssanyu lwa nsonga Kristo oba oli naye omugabi w'essuubi era yakusuubiza nti mbawandiikidde bino mube n'emirembe mu nze. Tuli bbaluwa za Kristo obubaka obw'obulamu obw'ebikolwa ebyogerwa mu maanyi okusinga ebigambo. Ekyo tubadde tukimanyi tutegeera obuvunaanyizibwa obuzito kye kitegeeza okubeera ababaka b'amazima ag'obukristaayo. Gwali okitegeddeko ekyo gw'okubeera omubaka ow'obukristaayo obeere nga oli mu nsi muno naye ng'abantu bwe bakulaba ekyamazima balaba Kristo. Tikulunaku luno nkuyita okuzza obuggya okukkirizako mu Kristo. Musaba akuyamba osaanire okukkiririza ekitiibwa okukiikirira ekitiibwa ekya waggulu eky'okubeera omukristaayo eyanunulwa okusikira embiri ez'eggulu. Saa Mukama nze naawe atusaasire ng'olugendo lw'ensi eno tulutambuza katutambulize mu Kristo era ensi ife katubule Kristo alabike mu ffe kati ziri embiri z'eggulu ze yateekateeka oba zaali mu kuteekateeka nze naawe kazitusange nga ife abasaanidde okuzituulamu tubeere ne kitaffe emirembe n'emirembe. Saa Mukama akuwa essuubi n'omukisa olw'ebigambo ebyo. Tweyanza Mukama kubanga eddoboozi oliwulidde nkya ya leero. Kyata yongera ennaku zonna okutuyigiriza era ne byoyagala byongere okukolebwa mu ffe biyisiza mu nnyo tukuva eri egganzira Yesu Kristo obuwanguzi bwaffe. Amiina. Saa Mukama abawe nnyo omukisa olw'ebigambo ebyo.